Ebya Sb4media Phina biranze bannange bali mu lukwa katambi kalina maaso awo nga babalumiriza ate ye Nabbi atabukidde ku live bannange nakyo kyetaagisanga mukyerabiddeko ebya principal nabyo tebinnaba kuggwa wuno Kadaama agwidde eddalu ate ku kisaawe mugamba mutya mwasibye mutya ba mikwano kansuubire muri bulungi ng'enkola yaffe mbasaba vidiyo no mugimpeere like era neesaba gwe wenna atanaba kusubscribinga wano ku Sb4media News Extra nti mukwano subscribing era onyigene mu notification bell olemesibwanga byonna byemba nteekayo wano ku Sb4media News Extra bannange sigenda kuruliza abantu batandise dda okutema omugambo jjukira nabayiteddekoko ebigambo ebimu naate kati baleese ebigambo ebiki baleese ebigambo ebirambo era munnange ne wotunuulira ebifaananyi gaba enkwata yaabyo mbulabira ddala nga ono Ryan Mbabazi ye aliko ddala kyabuwaze bwenkuzaako eno ewa Sb4media Phina ngenda sooka nkuwe kasuku wano ng'ayozayoza Sb4 anteira ate mmale nkwolekeze Ewa Maama Phina ng'ate bamulyamu agalaba bannaye ne mmanye kasuku wayise Sb4 mbu matamabuuku onako olwaliro twagala okusooka nga tuyozayoza muganda waffe matamabuuku Sb4 namulabye ng'akutte abaana amatama gamuli eno naye ng'atagenda nnyo amata g'abaana oyo omwana nga tabusobola bambi ekiri ewaka kati naye Maama Phina yagamba kasa tebazaala balongo ng'amugyako emizimu gyonna yali akimanya ati kati batandise tuli bagamba leero luno awedde biki yakimanya tugamba abadde akimanya ati nga baali tebannagenda mu sikaani ajo yakyogera tebannagenda mu sikaani baali tebannagenda mu sikaani Ben si butunnyonnyole Ben kiki obadde ogamba anti kyetugamba bwe lwoga nti yali abimanya ki Maama Phina yabyogera last week yagamba bwe batazaala balongo yagamba wataba anteira Sb4 nayo mpozi omulala naye nga Sb4 agenda kufuuka Saalongo omwaka guno nga tegunnaggwako. Now that is tricky where it becomes tricky from ekyo singa yakyogera bano tebannafuna lubuto. It becomes a bit tricky. But well, we can't rule out that she's saying the truth. Yes. Na bajjajja bamulabikira tekisobola kijjawo. Naye with the emergence of technology, when you come up to say ogenda zaala mulenzi 1 month to oli okuzaala omulenzi, there will be questions. Anti kisinziira nenkulaba wendigamba nekasuku mancho omwana w'omulenzi ekyo kisoboka nkugamba ekisoboka bulungi era Maama Phina asobola okubanga yali sport on but argument ono gyaleeta eyo gamba nti sikaani weeri okitegera kyeggamba when Ruth benkusanga nega nti ogenda zaala mulenzi solo kyogera nga Maama Phina be yakyogedde indeed ng'ogenda zaala muki mulenzi naye ate waliwo n'omulala asobola okugamba nti sikaani zajja obeera walabadde omwana okola kitegeera so kati amanye ekituufu awo ye Sb4 ne Maama Phina okujjako nga gwe mbadde nkubuuliddeko nti sikaani yaŋŋambye anti kyenkugamba kati awe wali obuzibu wokka nti singa Maama Phina yakyogera last year ngono tannafuna lubuto then the discussion wouldn't have been here but either way ekirungi yazadde abalongo congratulations Sb4 era akayimba kano kamalola oba kamalolaba soko lindeko kati ni kamale ate awo tuuse bannange ne muwulidde kasuku wayise Sb4 mu matamabuuku wabula bannange ate ebyo nga tubitadde ku bbali ye Maama Phina muyina mu maaso wano bakadaama batandise dda omuyisaamu agalaba mbu munnange baali mu lukwe ne Sb4 bagenda bulungi nnyo mu sikaani anteira ne bamutwala mukati najja munnaye ku mpewo neeyogeza mbu tugambe mbu musawo musomanya musawo mulungi byalagula birungi bannange mbalina mu maaso wano nga batokomoka omugambo bannaye kasooke mbateereko nammwe akatali mbeera bire era nteera olubuto lwamulumye nnyo yaluddewo okuzaala ate kasobola nti balwenderako kasobola balwenderako kitwa wiiki nnamba ng'olumizibwa Nazaala kati abantu nti yalagudde biki talina yalagudde ki siya talina bye yalagudde muyaye kayogenda kuwulira bikadaama sente zaabyo ezigenda
Zote jagenda bajazia. Bajazia yako. Anti banoonya nzaalo. Era nti abamba tufa balongo. Maama Phina abagaba. Maama Phina nange njagala balongo. Ati nno byebyo muddaawo musinike ebinyombo. Bo bannange tebeewummuzaako ate nga si musango munnange okwogera ebintu byabwe kasitayiba nga basanyula bwenkuzaako eno ewa ashakkama bannaye bamuli bubi naye kugamba mbufunze bamutwala kaguddeyo kale katubalabe katono nnyo ate tweyongereyo n'agaleere. Kati wagira mukamutolo namugamba andi mutolo alina ajati alina ajati. Tajjakuba bulango bwa visa talina okusasula ssente emmotoka eno alina ogisasula agimaleyo. Emmotoka n'ogisasula agimaleyo? Ye emmotoka ya kino kigundi kino ekyembwa. Kyekyamu. Kino ekikazi ekyogera ku mbwa. Tomanyi nti no kyekyamuwogererayo eri ne bamuwa emmotoka. Taira. Naye baaba mwana. Mwana sijja kitegeera. Wamma alina kyata kyamwogerako nnyo. Ane ennaku zino atwalayo ssente asasula jjukira kati kama ayagala kusasula mmotoka agimaleyo. Nze nalabye yeeguza bintu bya mwana mulenzi kyokka nga ate omwana alina kuba muwala. Nani kati bamuwadde katoli yafunye ngoye zaadiba ze yamuwadde ezitaatambula. Talina sisamu zaabawala oba zaabalenzi. Naye olaba Dr. Alima we yakuba omwana w'ekizigo. Mukyala kuli kwerusa. Naba Dr. Alima kiti omwana yamwerusa buli wamu ate ng'omwana mulenzi. Yamwerusa dda n'emimwa. Tekyo ekikazi nga tekirina magezi. Kifaaki? Competition yanti naasiya kyokka asiiya ennaku zino takyesiiga bizigo. Bannange baddiya omugambo oguli awo go obulemwa bannaye babyogera nti oyinza okugamba babirinako omutwe n'amagulu ate Fifi the Queen naye mulina maaso wano ate atabukidde bakadama mu binyonyo lowooza kiki ekyo muggyeko lwaki anyiize katubirabe nabyo tweyongerere. Guys, let me hope muli bulungi. Fifi the Queen mukyala Nsubuga here. Bannaye nze ndi bulungi sirina tabu naye nabadde awo nendowooza ku kintu kino bannange. Baganda baffe abakuba ekyeyo n'ogenda n'ova ku kyeyo ng'oddeeka naddala bali mu kiwombo ky'Abawarabu. We are happy for you guys. We celebrate you. You've done it. Okikubye ozeeyo waka. Naye ebintu bino bye mukola by'okusurprisinga abazadde abamu temwali bikoze. Si mu mutima mubi nkimanyi mugenda kunvuma gwe kubanga owó taliiwo. Ngenda kunnangira kubanga owó taliiwo kyova weeyogeza bw'otyo. But okay, let me say it. Bantegere. Like on a serious note. Before you're doing it, before you plan to do it, before you even get the urge to do it, soko obuuze ku background ya health y'omuzaddewo. Abasinga ku mmwe abazadde balina pressure. Abazadde balina ebirwadde bakuze. Yes, ogenda kutuuka ewaka okubanga gundi yakikola naawe ogenda okikole oyagala okusanyusa omuzadde mu ngeri ey'enjawulo. Mugenda kwettira abazadde. Mujje kubona nga muwoza n'essenzekka. Amasanyu agabadde galina okukubya eriwe waka n'enduulu ziveemu emiranga. Ng'omuzadde pressure emukubye n'asirikirawo. Eriyo abazadde banaye nga pressure bw'asanyuka ennyo emukuba. Bw'anyiiga ennyo emukuba. Bw'atya emukuba. Kati nze ntunulira video zino nga abazadde abamu bagendera ddala mu shock. N'akaaba like nanga takitegeera. Kati muzadde wo bw'aba ayinamu ku pressure muganda wange nze mbadde nteesa. Tewali mu surprise nze bw'otyo. Walimalirira nga byonnangira naye bagenda bikulangira. First think about the healthy background. Omanye nti no mami bw'aba mulwadde wa pressure mukikutte ntya ntuuse ntya like okikole mu mitendera emituufu nga togwawo bugwi
mbusime bakuletedde mu kamotoka simanyanga bakugulidde ebyo mugenda kutta abazadde bammwe. Yes, we are happy for you. Yes, it's good you're back home. Yes, you know ovuddeyo ng'oli mulamu, but think about your parents, you guys. Banaye mulowooze ku bazadde abo. Ekirala, these surprises ng'e muzimanyi nti muzikola nga ziri surprises. Mugenda ne mutwalira abakadde kamera, mukazi wattu ali mu nnimiro yeerimira ali bibye, okitegeera gwe n'otwala zikamera zo n'arecordinga. Bano abantu ababatwala wakati basaba batwala nga tebabarecordinze. Ayireka muvumenze. Abantu ababatwala wakati basaba batwala nga tebarecordinze. Because nzi waliwo video gye nnalayo mu butuufu nga it was not worth it. Omuzadde abadde mu nnimiro, omukazi oti pressure katazi mukube, omanyi abazadde baba bali mu manyi we babeera byabwe. Ne waba talima, you know our parents nga beekuulidde tebaagala kumanya ebbeere limuli babweru, mugomesi nga liiseemu. Not because talina yakwambala, but that is them. Abazadde we bakola tobabuulira. Nalala ng'ali mu kyalo. Ye livingira life ye nga bw'agyagala. Kati bambi bamututeko kamera, ebbeere limuli bweru, ageza kati okulibika, ate agudde eri labitegeera, gomesi kataba mukunamize mu kamera, because of what? Natandika okusanga byassa tebitegeerekeka, like ng'olabira ddala bambi pressure eringa eyagala okulinnya. So you people, at least mugambe maama wiiki ejja nzija naye nga tomubuulidde lunaku. Kati yabeere nga akimanyi nti wiiki ejja omwana wange sawa yonna akola ki? Atuuka akigamba omutima gwe teeketeeke nti wonna wootuukiramu eyo wiiki gy'omugambye. Tatuuka ku pressure gye namukubira, abeera happy but nga tatuuse ku point eri pressure weerina omukono oba okumushokingira agweri. Banaye no mukirowoozeeko mbabuulira. Wadde onvumye gwe mala okunvuma kirowoozeeko. Ti muzadde wange bwakutukira mu kamera wano. Okitegeera nga tegwe mwennyini gw'omwetidde. So byebyo byange. Byebyo byange. Nze fifitha gwini mkyana soboga. Wayombi bannaye mweraba bye. Byebyo naye temutta abazadde nze mbabuulira. Bwentyo nkuvuze butereevu paka wa Kadaama ono no munnaye nga yagwidde eddalu ku airport ye Saudi Arabia. Kyokkwata obuzibu obuliwo, talina passport, talina kimwogerako yadde naye nga muganda kuba kasombuuza gwani obeera wa addamu kimunvaako nina ebizibu byange. Kye kigambo kyokka kyayogera. So gwe munnaye wenna amanyi omuwala ono oba amanyi kampuni gye yagiramu bambi yamba munno ate asobole okuva eno mu mawanga gy'ali naye nga yoyo muwomulabaawo embeera bwetyo eri tayogera awuna buwunyi byebyo. Kasita omubuuzaabuuza kimu nvaako nina ennaku yange, muneesonyiwe nina ennaku yange. Kale katusabe Mukama amukwatire. Soniti. Aganye okutulako mu kamera muganda wange. Munyiivu alina obusungu bungi. Naye nga kamukyukiremuko waneno kati. Waliwo yakyaliwo. Tuli wano ku poliisi. Muganda wange King omwana wuno akomyeyo badde ba poliisi abadde yamututteko mu ddwaliro kumukebera mutwe kumukebera yenna mubiri omanyi full body check up balabe kye kimusumbuwa. Bamujjeko muse bakubyemu n'akadagala ka poliisi abamukomezaawo wuno wano waali ali ku poliisi naye obuzibu obuliwo talina passport. Kati kyensinga okwagala okumanya ye kampani eyamuleeta. Singa mmanya kampani eyamuleeta e Uganda bo bennyini nnyo basobola okontakitinga ne kampani ey'eno. Nze ne nfunira ennamba yaabwe ne mbakubira direct call ne njogera nabo ne mbateeka ku bunkenke oba ennamba eyo ne njiwa poliisi. Kubanga poliisi ennamba gy'erina teriiko. Okitegeera ennamba zeyina teziriiko. Okitegeera kati abo bennyini abo abantu abatika abaana bano kikampani ekyamuleeta kye kisobola okumanya bano nfuna gye tubafunamu. Kubanga nze n'olulimi lw'abana abasajja sirumanyi muganda wange teboogera luzungu naye nsoma birowoozo bye ne mmanya kyaŋŋamba. Okitegeera
tetwetaaga namba abana abasirikale bawano ssewaaka tobategeera muganda wange okitegeera ate nze just bakwatibwamu kafansonyi nti bamanyidde emyaka 3 okitegeera bamanyiza amaaso mbayambye ennyo kubaddukavu bangi waneeno ku kisaawe boyi wange nenga ennamba z'abazadde tezigasa wano kitegeera tebalina kye bazaagaza kitegeera bawa nnyo omukazi ekitiibwa nga bamulabako omusajja kati nganzi bamwanguyiza kitegeera kyova laba bannoonya mangu awo era bwe bandabyeko nga nzikiridde nga badde bannoonyeza byebyewuunyisa tebiggwa mu nsi simanyi nakumanya oba ono Nabbi anaasoboka munnange Nabbi omanye okuva we yalya ente z'abakadamba munnange yafuna omutima ndowooza oba ogwekisa muli mutima ndowooza kale yawulira bubi oluvannyuma ng'akoze eki ng'alidde ssente z'abanne zibamenyekera era okuva olwo n'afuukirawo Nabbi naye munnange bulijjo alagula abantu naye maama alina gwalagudde ono ndowooza gwalagudde takoze eki tabisiimye munnange ate tamaze n'amuyisaamu eggaali ono Nabbi anaasoboka kweri tafuuse ga kabaka pressure katubirabe. I hope you understand that death is coming. Bebano bebasindika kana kabondo kaabo kyogamba mu bonna abali wano ne mbabulira ebituufu mu Ruthi nga gwe ndabudde ebikyamu death abantu bonna benaakalagula ebituufu Ruthi gwe ndagudde ebikyamu okuva nejyekito naadde nkooye but everyone I tell them the truth but Ruthi gwe nalagudde ebikyamu akabondo kaabwe ffe tukamanywa I think so. This is a group of people, so this group of people beekuŋŋaanya ne bagamba gwegendayo ogambe mu comment section abeera alagula abantu abeerawo ng'abalagula kati gwe bwagamba ekintu naye kiba kituufu kitya gwe mugambe nti alimba. Now this is another way the devil fights people. Yeah, but the problem they don't understand is before I even come to do this on a live stream, but here I do this on my village. I help people. This is helping people for free. Nobody does it for free. Ate nyongero bajjukiza kabe musawo muganda church baba tuma wano kubalinza n'omwogera erinnya. That is how much you cannot hide from me. naye bannange kyo buli kimu okisanga ku TikTok tulina kabaka tulina omusika wa jjajja Ichuli ate kati twafunayo nani twafunayo ne Nabbi ono golaba mwana muwala birungi Samantha naye maama ye kasita akulagula n'otabikiriza yakuyisizaamu ddegaali nenga ngenda basibwire wano omukama abankumira bampire kyonna kye musinga okwagala naye maama maaso wano nina jjajja Ichuli ate naye ayina kyagamba katono nnyo katukiraba omukama bampire kyonna kye musinga okwagala Bannayuganda baagala okuwulira eddoboozi baagala okumanya ku bisiyaga ali luddawa naawe sijja kuwulira kibuwa kyoyagala kuwulira ssimu alina okuvayo straight nswadde siri mu ddongo akyagala musajja oyo alimba mumanyi bulungi endowooza yange ate okwogera ku bisiyaga temunteeka mu bintu byammwe ndi musajja mufumbo weeba omufumbo lwaki otyo byogerako n'abaana bange mubamanyi abaana bo bafumbo. This is a revolution. Mchala wange akutumidde. Oyina omukyala eka naye ate oyina n'omulenzi gw'oyagala ku bbali. Mulete munywegerere wano maama. Kituufu abayimbi beetaaga copyright naye ekibuuzo kiri nti ku bbanga ery'emyaka 3 lye wamala mu parliament wayimirako okufuula parliament noyogera ku kigambo copyright. Kyenjukira kyewakola mu parliament wasabanga speaker agambe gavumenti ete ebivvulu byo n'ogerako ne mu kkooti baliwulire ba architect ssente ezaafulwa mu bivvulu byo toyagala ku kigambo copyright. Njijukira n'okujjukira 2013 twali ku Royal Theatre ey'Akatolo Bwama nga UPRS eyisa abayimbi eya mwami Wasula. Gwe kennyini gw'omu ku bayimbi abamu abagamba music wo Jordan Majestic oku Majestic atandike musalira bwerere abasiddi abo n'ogamba ne zi radio zikubenga music wo wabwerere kuba nawe wali okimanyire ddala nti ennyimba zo zaali zirina copyright infringement kubanga ennyimba ze zisinga
ozisapolinga mu Jamaica kati buno obudde weefula toyagala corporate tojagalangako wali mu parliament wayogera ku kigambo corporate tokyogeranga nako 2013 nga tuli ku Royal Theatre gwe kenyini wagamba radio ne TV zikubenga music okubwerere n'ogamba Jordan Majestic yasalanga CD asalenga za bwerere kati gwa tugamba tuyagala corporate ekyokubiri baba kwa parliament betwalonda bwe tugamba okulonda kiche bali bateesezeza abayimbi wobola banti abayimbi betaga corporate nga tonna bagamba ku boycottinga parliament bagambe basooke bateeseze parliament bateeseze abayimbi corporate kubanga corporate ina kuita mu parliament ekyokusatu mu myaka giringo kyakolagana ne Kayihura nga kuwa sente n'ogabazi boda bichi byonna ngate wagamba nti emulago tewaliyo malagala lwaki okwata emirimu gy'abaka wa parliament n'ogikwasa abayimbi balina kuyimba kino kagambe kino omuyimbi alinga omulimi gavumenti buli kanaku ekwata endokwaze mmwanyi n'ekwata ente n'ezigabira abalimu mu byalo kati n'omuyimbi tebasaba muwa CD balina muwa music facilitatinga music we kubanga omuyimbi bebimu kubasinga okuvaamu omusolo kati omuyimbi alinga mulimi alinga omusomesa nti omusomesa alina sako government yeteeka mu sente kati n'abayimbi balinga abo nti baweebwa sente okuva mu government kubanga nabo bannayuganda ate bawa omusolo kati mukwano gamba abaka ba parliament abalondebwa buno obudde abatugamba nti baboycottinga parliament nga buno obudde bali mu East Africa bagonzaga Sewungu Joel Senyonyi bonna abanupu bali Rwanda bali ku East African Games buli omu afuna million 3 nga tonayogera ku bayimbi